The Buzz UG omukutu The Buzz UG kwetu kyalinga bulijjo muganda wange wabula ye Farida nakazibwe kino kyakoze ajja kukyejusa bino abitandise simanyi bwa luno lutalo agenda lumaliriza atya simanyi bwa luno lutalo anamalako nalo wabula soko subscribing onyigene ukadeka notification era onkuletere details zonna zonna usobola kubanga omanya Farida nakazibwe ki kyakoze. Gwaina opinion yo erange na kujukiza nti genda mu comment section osobola kubana wango commenting kusonga ngabo bozirabye tutandikirewo tugende mu maso ne kyatulese ngabo kamye nti Farida nakazibwe kino kyakoze ajja kukyejusa kuba kati esawa zinondoza abantu abasinga mwebu za Farida nakazibwe akoze ki okimanyi bulunyi nti olunaku lwegulo gabadde mazalibwa ga President Yoweri Kaguta Museveni yabadde akuza amazalibwa ge era abantu abenjawulo bavuddeyo nga bamwagaliza nga bamuyisingira amazalibwa amalungi era mwe mwabadde ne Farida nakazibwe era obuzibu bwe bwatandikidde olutalo lwatandikidde awo abannayuganda basinga ne bagamba nti gwe Farida nakazibwe abannayuganda tulina ebizibu bingi naye kati gwe oliawo oyisingira President Museveni amazalibwa amalungi abantu babonabona abantu tebalina byakulya abantu bafira mu makomera naye gwe tokiraba so obuzibu bwe bwatandikidde olutalo olw'amaanyi era abamu ku bantu abamugoberera bavudde ne bagamba nti bagenda kulekerawo okumugoberera olutalo olw'amaanyi lwatandise kw'abantu bagamba nti obeera otya nga tulaba embeera eri mu ggwanga abantu bafa mu malwaliro temuli ddagala nga bolaba embeera eriwo gye tulimu eya COVID-19 enjala abantu ebatta abantu ebalina byakulya bizinesi kati zifudde zisinga naye kati gwe olyawo osingira mukulembeze amazalibwa amalungi ng'ebizibu bingi bye tulina wabula ebyo byonna byenjogedde yetavangayo nabyogerako nti bannaaye abannayuganda bali bubi abamu babasiba mu makomera nga tebalina na misango abamu tebalina byakulya mu malwaliro temuli ddagala ebyo byonna Farida nakazibwe tavangayo nabikomentingako so zezimu kusonga lwaki abannayuganda bavudde ne batandika kumuvuga speed ey'amaanyi simanyi oba luno olutalo agenda kulukola atya wabula era Farida naye mukubanu kuloba oba avuddeyo nayogera kwaba abantu na commenting kwaba abantu abavuddeyo nga bagamba nti bagenda kutandika kumu unfollowing tebagenda kuddamu kumugoberera nagamba nti ekyewunyisa aba bantu bu accounts obutonotono abatamanyikiddwa bibavaayo nga bagamba nti bagenda kulekerawo okumugoberera avuddeyo nayogera bubi nnyo n'abazalawa abamu ku bafaani be abamu ku bantu abamugoberera nga agamba nti tebalina kye bali tebalina kye bamugatako so wakati ne twewuunya kubanga ngabo kimanyi nti abamu ku ba celebrities abamu ku bantu abamanyi be tuyina beerabira nti abantu be bazalawa be bakufudde ekyo kyoli. First of all, Farida nakazibwe mukazi abantu bamwanyo respect si muntu wa mivuyo nnyo era si muntu nti alinyo mu bintu bya politics era tavangayo na postinga ku mbeera ya NRM oba ya People Power. Kivula abantu abasinga babadde bakyamwana ne respect ngabo kimanyi nti mukazi si wa mivuyo nnyo naye era kino kyavuddeyo nayogera ku mazalibwa ga omukulembeze nga muyishingira mazalibwa amalungi obuzibu we bwavudde n'agamba nti no nze sifaayo mwe abamu abantiisatiisa bikibiki nti mugenda kulekerawo kungoberera tewali abamanyi naye neerabira nti abo abantu be basobola kubanga bamumekinga ne bamutuusa ku level gy'aliko abantu abamu beerabira gye bavudde n'ensonga lwaki bali awo we bali so kakati ebintu ebimu tulina okubanga twetereeza nga tetunaba kwogera kintu kyonna kyonna tusoke tutulewasi tulowooze kyekinavaamu era Farida avuddeyo n'agamba nti bannayuganda ku ngeri gye bategeramu ebintu yagamba nti ebintu babitegera kifulanenge agamba nti ndowooza ku katale waliwo enjaga etundibwa ebafudde abalalu agamba nti gavumenti erina okunoonyereza nnyo agamba nti bano bannayuganda engeri gye boogeramu ebintu balabika balina enjaga gye bakozesa eri ku katale gavumenti gyetamanyi kakati agamba nti gavumenti erina okuvaayo enoonyereze mu bwangu ndowooza waliwo obuzibu bw'amaanyi so ye Farida nakazibwe naye embeera tukyagigoberera wabula bo bannayuganda ngabo bamanyi bamuvuga sipiidi ya waggulu simanyi oba kino agenda kivaamu atya naye gwe kyolina okumanya nti The Buzz UG tujja kuba tukuleetera updates osobole okuba ng'omanya ensonga zonna nga bwe zitambula ensonga za Farida nakazibwe n'ensonga endala nnyingi tukyazigoberera wano ku The Buzz UG gwatana ba kusubscribinga subscribinga onyigene ukadeka notification osobola kuba ng'ofuna esonga zonna.